Nyi mutwaze okufukamirira ye Allah ye Katonda. So kujja ko banonga bagala kwetu ekakudala erya Katonda tetugenda kubafukamirira. Ekyo tuganye. Ekyo kusatu semateka gwenjogeddeko agamba bulungi mu nyinge ya 29 ne articles endala eziri mu chapter 4 ezogera ku dembe ly'obuntu ery'okuŋŋaana wamu n'okusaba freedom of worship. Dembe lyaffe nga mwami Yoweri Museveni bwe yategeka okusaba mu state house, ng'abalala bategese okusaba wonna mu ggwanga, n'abalala basaba buli wamu we bali, naffe dembe lyaffe okujja tusabe nga bannayuganda. Eryo eddembe lituweebwa ssemateeka, lituweebwa Katonda, terituweebwa muntu yenna, nti oba mwami Yoweri Museveni oba muntu yenna. Ekisembayo nti eggwanga lino liri mu kaseera kakatyabaga. Tumazeeko omwaka guno nga political space eri dominated ne family emwe ya mwami Yoweri Museveni obe yakaguta. Likaguta family, kaguta oli omugenzi, olaba Museveni ye yeetala buli wamu, mutabani we Muhoozi be beetala, n'ateeka birthday n'ategeka buli kimu. N'olaba nti Saleh Saleh yafungabiza gavumenti yonna, ba prime minister, ba vice president bamuvunnamira. N'olaba Toyota nti ye chairman Toyota atambula buli wamu. Wabwogo n'asukwa ne bamugamba gwe family yaffe tojja gyogereramu watu wasambu wasa. Ensi eno bagifudde ya family emu. Tulina okutya nti eggwanga lino obubonero obulizaayo mu dduka ne mu kuyiwa omusaayi bwe bubonero obuliwo akaseera kano. Era nga twagala okulaba nti transition oba enkyukakyuka eva mu family rule emu ya mwami Museveni egenda mu constitutional rule ng'enkyukakyuka eyo ya mirembe. Tetwagala, tetwagala succession. Kubanga tibatututa mu debate ya succession. Ani anasikira mwami Yoweri Museveni mu family yabwe. Bali mu palace politics, bayombaga nabo kanaboka. Fe nga batufudde abaddu, tugambye tetujja kukkiriza kubeera baddu mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga emu etuleese wano okugenda mu maaso g'Omukama Katonda okumuwanjagira nti enkyukakyuka mu ggwanga zino zibe za mirembe. Batandise okuba kuba amasasi buli wamu, olira police post, police station n'ebirala. Situjja kukkiriza nkola eyo, era twagala okutegeeza eggwanga tife tujja kugenda maaso n'enkola ey'okulaba tufuna enkyukakyuka ez'emirembe. Munzikirize, nkomaawo ebisiga.